Mu paaki ya Kisenyi bus terminal mulimu bus ezigenda ku luguudo lw'Embalala, Hoima ne Mityana nga zino zonna zongeza ebisale abantu kwe batambulira nga kati Embalala batwalirawo 300 okuva ku 200 gye babadde batwalira abantu so nga walala omusaabaze asasula 40,000. Okwongera buli gyebera 300 kati 40,000. Transporter simbi ebisale bikyali iko. Tuli wakati wa 40,000 n'ekitundu. Mbala tuli 300. Ishaka twale 40,000. Ekateri 500. Abehoima balinyisizza okuva ku 200 okudda ku 200 kitundu songa n'ab'Emityana mu Bende Kasese ne Bwera nabo bongeza. Tukola kumpi emyezi mukaaga nga tuli kulosa. Tufunayo ka chance ka mwezi gumu n'oluusi obutawera. Tulina okwongeza ku bisale. Bano bagamba nti ekibaleetedde okwongeza ebisale kwekubanga baasi ezigenda zijjudde mu bitundu ebyo zikomawo tezirina basaabaze. Baasi zikomawo nga nkalu. So enkumi tano ze twayongeddemu ezo ze zituyambako okola tufisa ku mafuta. Kati olina okufuna compensation ya sente z'ofuniddwa ng'okomawo. Neyongezaako akasente akanaku balansi ng'ekintu. Batusedde emmotoka teziriiwo. Okuva ku makya nga tuli wano tulinze motoka. Baasi olwaleero zibuzeemu. Mpozi waliwo paaka ezimu mwe bagamba nti bo baasigadde ku ssente eza bulijjo ze babadde batwalira abantu. Bano bagamba nti tebagenda kwongeza kuba kino kiseera kyakuddiza na kusiima basaabaze baabwe. Tugenda kutambulira ku 200 olw'obulungi bw'abasaabaze baffe tetugenda bwongeza naye baasi endala zisobola obwongeza. Masaka road yeriko ssente naye Hoima Bunyoro ssente ntono. Wabula bagamba nti abantu tebatambudde nga bwe gwali omwaka oguwedde. Ssekukulu ya bwavu tebangawo kubanga n'ebisale by'essente tubyongeza ffe nga abootadda kampani twessente enkadde ze tubatwaliddeko abantu naye abantu tebalabika. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.